nemba kulisa nemba kulisa ekiro ntino mukama yebale nyo abukeseza ngekwegeza chatukubira enduru tetulema okusasira bannaffe bangi nyo batuvuddeko mulamu bwenseno mukire ekikeseza nako olwaliro bangi babadusiza malwaliro nga biwala ttaka bangi bagudde ku bubenji bangi wowulya bino ebigambo byabasobedde basuze enjala abalala ebigambo byabasobedde tebamanyi bagenda kulisa baana naye tugamba tino twekwase mukama Katonda yeyeka asobola okutuvunusa embeera eno ezibu gye tuyitamu nyongera okusanyukira ku bannaffe abatuuse ku birungi ebyenjawulo omuli bannabyabufuzi abafuna omusimbi oguwerako namwe tubasanyukirako nnyo kubanga musobola okubeezaawo ebizibu byammwe n'okulongoosa amaka gammwe ate era n'okusanyukira ku bannaffe abafumbiddwa abakyazizza abasajja abafunye emirimu nga mugenda kutandika olunaku olwaleero namwe tubasanyukirako nnyo mukama yeebale byonna nteekateeka za mukama ffe tetusobola kusalawo naye ffe tuteekateeka mukama ye n'asalawo ekyokukola oli ku Kes TV mu program Morning Express omuteesiteesera omwanjuzi amanya nze Kwezi Robinson nga nkedde nkyeyaleero nga tugenda kutandika n'ebifulumidde mu mpapula za mawulire era ng'olupapula lwa The New Vision ndulina n'olupapula olwabukedde afulumye nkyeyaleero nalwo lwanzidda wano mu ngalo nga ngenda kuba nga mbayitayitiramu ngenda kutandika n'olupapula lwa The New Vision wabula nsookera okuzuukusa ku bantu baffe abewa kiso abantu baffe ab'ennansa nabo ku masitoowa ku Yesu Amala abantu be buwambo abantu be kabumbi abantu be katoka okulufula n'okutumirako abantu be bulenga wano wenyini wetuli namwe mbakulisiza nnyo nemba z'okusaako nti no mubeere ku Morning Express wano Kes TV tuba tustandise nga tutolontoka akati nno era sinema kutumira ku bantu baffe abeeka muli eri mu Busoga abantu be Jinja abantu be Kasanda bukuya mwenna mbatumiddeko nnyo nti nno mwebale kubeera ku Kes TV Vision afulumye nkyaleero atandise bw'ati Vision akulembeza eggulire erigamba nti nno government ya Uganda yakutandika okusima amafuta omwezi ogujja muwulidde government ya Uganda egamenti nno yakutandika okusima amafuta omwezi ogujja era nga bagambye nti nno eggwanga ligenda kubeera nga lisima obugalani obuwerera ddala emitwalo 23 buli lunaku we lunaatuukira omwaka gw'2025 tujja kuba tusobola okusima obugalani emitwalo 23 akati buli kagalani tukabalire $8 buli kagalani kagenda kubanga kagula $8 kakati $8 bw'okikubisaamu emitwalo 23 tuba tufuna obuwumbi 6.9 obugenda okuba nga Uganda ebufuna buli lunaku okuva mu mafuta katusabe bakadde baffe sente ezo baleme kuzirowooza nti nno zaabwe ng'abantu bananyini mafuta niye zibeereza ffe ng'eggwanga okutusasulira amabanja agatuli mu bulago okutukolera enguudo okuzimba amasomero wamu n'ebintu ebirala ebingi ebigasa eggwanga lino Vision agenda mu maaso n'akuleetera omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni kyaddaaki yasiibudde ba officers b'amagye abaasookedde ddala mu ttendekero ly'amagye erya National Defense College wali Naminya Njeru Town Council mu Buikwe olunaku olwajjo n'akubiriza abakulu bano okwewalira ddala ebikolwa eby'obuli bw'enguzi ebikolwa eby'obuli bw'enguzi abakulu bano baasindikibwayo mu January omwaka 2022 era muno mwe mwali ne Nakalema mumutegeera bulungi nnyo eyayamanga ku pulezidenti ku nsonga ez'enjawulo nye katusubire nti nno ba ofiisa bano banaavaayo nga bamaze okwetereza ensonga ze babadde bayinyigiramu mu kulya enguzi n'okubba bannayuganda bazirekeyo mu ttendekero gye baagenda okulongosebwa n'okutendekebwa akati bakuleetedde Minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'emirimu wamu n'entambula Jeno Katumba Wamala avudde n'agamba nti nno omwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 tebasuubira kukolayo oluguudo olupya lwonna oluvannyuma lw'okuba nti nno gavumenti ebanjibwa ensimbi nnyingi kakati Katumba Wamala okwogera bino yabadde alabiseeko mu kakiiko ka paliyamenti aka physical infrastructure era nga yabadde atutteyo enteekateeka y'embalirira y'ekitongole kino ekya Uganda ekya WACS era nga Katumba Wamala yagambye nti nno Uganda National Roads Authority mbu ebanjibwa obumbi bwa Uganda 595 tubanjibwa obumbi bwa Uganda 595
zetuwe wolo kukole ngudo. Kakati nagama ntino bagenda kusinga kutunulira kusasula banja. Bagenda kusinga kutunulira kusasula ebanja. Elien simbi zino. Mchifo cho kugama ntino bagenda kukole ngudo mpya. Atebe wole sente mpya nedda. Bagenda kusinga kakati kutunulira ngerichi. Jibagenda okusasula ebanja lino. Elio buumbi ebitano chenda mwabutano. Fuya beka sanda tuline nako. Kubanga mumbalira elien simbi elio mwaka guno. Olugudu lafize zibu kungudu zimu ateka kezi gendo kukolebwa. Okuve mianzi, lutuke kasanda, lugende lugwe chivoga lugate. Na ye chana kunyo kubantinu, mumuaka gwe biensimbi ogutu teledua kumwana watu. Tetugenda kubanga tukolebwa olugudu. Hatenga bantu kwekibu kuya. Na bagamba, ntindo wendibe ilomba kwa pari ya menti olugudu luna bajia kulukola. Na yendewe mulironda mbaka bafana na batianga kwezi sinagenamu pari ya menti. Nti olugudu luna bajia kulukola. Kali, mukamu nsanga inachantengi kila mumasa au. Olugudo bali lukola ku mulembe gwange banabo kuya banakasanda echo omanyo kulobinga bulungi nnyo ku nsonga yokulaba nti nno batukolera ebintu ebikulakulanya ekitundu kya fe akati vision agenda maso nakuletira nti ba bishop abajja okuva mu Anglican Church balonze ba bishops abajja ne babakuletira wano bakuletedde bishop w'ekigezi mukono wamune kalamoja balondeddwa babakuletedde wano jja kubasomako mu vision afulumye enkiyaliro obeetegereze abakulu n'ebibakwatako kakati vision agenda maso nakuletira nti no akakiiko ka parliament akavunanyizibwa ku nsonga z'ebyenjigiriza wamu n'ebizannyo kavuddeyo ne kagamba nti kaagala kusisinkana abakulu b'amasomero bakaagala kusisinkana abakulu b'amasomero agala bikidde mu bigambibwa nti nno amasomero ago genyigiramu abakulu abali b'ebisiyaga mukitegeera abaana baffe bali b'abisiyaga juzi twakyaza wano omukyala Sise na Juma Sega wanatugama nti nno waliwo omwana gwe yakwatako n'atereza nga wa myaka mukaaga nyinga ali mu somero muri wabisiyaga kakati ngebigambo bya musobera amasomero ago agamuge mutwalamu abaana baffe abasomesa abagalimu bali babisiyaga kakati tetumanyi kya kukola mukama ina kutusasira busasiza abaana baffe okuba nti nno temubayigiriza kulya bisiyaga kakati akakiiko ka parliament akavunanyizibwa ku by'amasomero n'ebyemizannyo kavunene kaganti nno kagala okusinkanamu abakulu b'amasomero kakati ku lunaku olwajjo speaker wa parliament Anita Among yalagidde akakiiko ka parliament kano katandike okunoonyereza ku bigambibwa okuba nti mu ttendekero oba mu ssomero lya King's College Buddo wamu ne Vienna College e Namugongo galimu abasomesa abali b'ebisiyaga ababiyigiriza n'abaana okubirya kakati akakiiko kano kagambye nti nno okutuuka ku kino kyamaze nate okuba amawulire agabadde gayitinganira ku mikutu emikwanira wala nga bagamba nti nno waliwo omusomesa omu kwabo abali b'ebisiyaga bakungwa tabiri awe n'enyambwa yabadde ajjiddwa mu ssomero erimu ate ng'atwaliddwa mu ddala kwegamba bwe bamutegeera eno nti muli wabisiyaga ate bakyusa mukyuse ne bamutwala ate mu ssomero eddala okitegeera kakati omuze amaze okuguteeka mu ssomero erimu era abaana abalidde ebisiyaga aboonoonye bonna kakati bamuzudde ate bamutwala mu ssomero eddala omuntu atambula n'omuze gwe taguleka mabega ate ne bamutwala mu ssomero eddala ate atandike n'okubiriira eyo okiraba kakati oyo yeetaaga kujja bujja mu bantu ne bamutwala mu rehabilitation center okumulongoosa n'okumuddaabiriza n'okumubuulirira nti alike okusiiga abaana baffe emize gy'obuli b'ebisiyaga n'okumugobera ddala mu by'okusomesa kakati akakiiko kano bwe katyo kagambye kagenda kutandika okunoonyereza ku King's College Buddo erigambibwa okuba nti nno lirimu omusomesa abadde alya abayizi ebisiyaga ate nga n'essomero eddala Vienna College e Namugongo gye bagamba okuba nti nno abasomesa abakyala nabo babadde bafuuse ekizibu ng'ensonga bazitambuza bulungi ez'ebisiyaga banange n'abakyala oba bisiyaga bo babirya sitayiro ki akati abo nabo bakusomera akati era vision agenda mu maaso n'akuleetera nti nno Polisi yaguddewo fayiro okutandika okunoonyereza ku buli bw'ebisiyaga obuli mu masomero polisi kitongole kya polisi kiguddewo fayiro okutandika okunoonyereza ku bakulu abagambibwa okuba nti nno be bamu ku abo abali b'ebisiyaga kakati bagambye nti nno fayiro eno baagiguddewo Nsangi Police Station okutandika okunoonyereza ku masomero okuli erya King's College Buddo erimu ku ago agagambibwa okuba nti nno ge galimu abasomesa abalya ebisiyaga ne mungu n'apata abaali kakati vision era agenda mu maaso n'akuleetera nti nno
Wanange. Minister avunanyizibwa ku byensimbi Matia Kasajja, agenda kuvaayo annyonnyole ku nsonga ezikwatagana n'ekitavu ky'abakozi ekya National Social Security Fund ensimbi zaabwe. Kakati bagambye Speaker of Parliament Anita Among alagidde minister avunanyizibwa ku kikulu ky'abantu wamu n'abakozi wamu ne ministry evunanyizibwa ku byensimbi okujja mu Parliament baleete ekiwandiiko ekiraga n'okunnyonnyola lwaki ekitongole ekya National Social Security Fund kikyalemereddwa nate okulonda managing director wakyo omujja. Mujukira bulungi nnyo nti no managing director omujja yaliko Richard Byarugaba baamuyimiriza oluvannyuma okufuna obutakkaanya ne Minister Betty Among avunanyizibwa ku ministry y'abakozi wamu n'ekikula ky'abantu kati bakyali bagugulana. Kakati Parliament eyagala kumanya lwaki ministry y'ebyensimbi ne ministry y'ekikula ky'abantu bakyalemeddwa okulonda omukulu adda mu kifo kya Byarugaba. Bibino babikuletedde ojja kubisomako obirabe mu vision afulumye enkya ya leero. Akati vision yagenda maso n'akuleta nti Parliament Speaker of Parliament Anita Among era alagidde nate akakiiko kakosase okutandika okunoonyerezebwako n'agamba nti nno bejjusa engeri akakiiko kakosase kano gye kakolamu emirimu gyako ne bagamba nti nno ebitongole bya gavumenti ebiwerera ddala 17 ebyakolerwako embalirira omukulu Muwanga Kivumbi John Muwanga omusabalizi w'ebitabo bya gavumenti John Muwanga yabalirira entities ziwera ddala 17 naye mbuno kikwasa ensonyi okubeera nga akakiiko akakosase kakakola okunoonyereza ku bitongole bina byokka naye mbu nga bakateekamu ssente mpitirivu nnyo. Owulidde bakateekamu ssente mpitirivu nnyo naye nzeera kye mmanyi nti akakiiko obukiiko buno bwa kosase obusinga ate kakati bwe businga n'okubeera obuli bw'enguzi kubanga bwe batwalayo ebitongole bya gavumenti okutandika okubulirizibwako ng'ate abakulu babasaba ssente. Mutunuulire bannayuganda obamu abaka ba Parliament abakyali wakabalaba KSTV mutunuulire abakulu bonna batula ku kakiiko akakosase n'okusingira ddala bakakulira mulabe ebizimbe bibakugumudde tebijja mu ssente zebakafuna mu Parliament naye ssente bazijja mu kulya nguzi ku bantu be banoonyerezaako. Akati bagambye nti nno akakiiko kano kagambibwa okuba nti nno kajjuddemu obuli bw'enguzi. Kakati ye omubaka Alex Ruhunda onono nga yakiikira ekibuga kye Fort Portal mu lukiiko olukulu eggwanga yagambye nti nno nti akakiiko kano mbuno katunuliddwa nnyo bamafia bakatunulidde era nga bakawa enguzi etagambika okulaba nga kalemererwa okukola emirimu gyako. Kalina enguzi akakiiko kano kakulibwa mu nannuupu Yoweri Ssenyonyi sikyamuwulira ne waayogera naye batugambye nti nno alina ebizimbe bingi byagugumudde zikalina naki naye nga tezijja mu nsimbi zaafunye mu Parliament. Naye katusulinde tulabe ne President yali agambye nti agenda kuteekawo okunoonyereza okw'amaanyi ku kakiiko kano ku bigambibwa okuba nti nno basaba abakungu ba gavumenti enguzi nga bagamba nti nno baleme banoonyereza. Kati bw'otunuulira ebikwatagana ku bamutulaki ow'ennyonyi Uganda Airlines toyinza kumanya gye byakkira. Tetwafuna lipoota mu Parliament naye nga akakiiko kaakola nnyo era ne tutendeza Yoweri Ssenyonyi amaanyi ge yali ayina ku nsonga eyo naye yasirika dda. Kakati akakiiko akakakosase okujjako nako mpuku y'abanyazi tetumanyi kye kanaayamba ggwanga. Kakati bakuleetedde nti abakulembeze mu kibiina ekiri mu buyinza ekya National Resistance Movement beerayiridde nate okuddamu okuwamba ekitundu ekyewakiso ekigambibwa okuba nti nno kakati aba oludda oluvuganya gavumenti baakimaamira. Akati yabadde ng'ayogererako eri mu Kyaddondo East Constituency mu kibuga ekigambibwa okuba nti nno kyekasanga ti kyekituulamu Ssenkaggale w'ekibiina kya UNOP ate nga kyekituulamu Dr. Kanokiza Besigye. Kakati omuwandiisi ayambako oba omuwandiisi wa ssentebe w'ekibiina kya NRM okugeze nti omuwandiisi wa Pulezidenti Museveni mu by'obufuzi by'ekibiina kya NRM wono Hadija Namyalo yavuddeyo n'agamba nti nno bagenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nga mu kulonda kw'omwaka 2026 nga ebintu byonna babikola bulungi nnyo.
Kakati oyu namya rusi ya soso kuogera ne Bet Olive na misango kambya byalinga yakagenda mu kibina kya NRM yakakasa president Museveni nti akampala lyo bado muwangulira ku 10 ku 10 naye akati ogenda kuwangulira ku 8 ebwe yatandika okwelira akasente ke ebyayogera lyo mukulembeze gwanga nga musubize nsine guru okuwangula mu kibuga Kampala yabima amazzi kakati abakulu mu kibiina kya National Unity Platform bakubidde amasomero ago bwannanyini omulanga nate obutayongeza nsimbi kati abakulu bano bagambye nti nno amasomero nga gaddamu omwezi ogujja abakulu b'amasomero muleme kulowooza nti mwe kamwe mwakosebwa nedda abantu bonna baakosebwa ebyenfuna byabwe byonna byakosebwa n'olw'ensonga eyo muyambe abantu muleme kwongeza fizi nga mulinga abalowooza nti muli ku mugano nga gwanswa bino nno byayogeddwa samawandiisi w'ekibiina kino Louis Lubongoya bwe yabadde ng'ayogerako eri abantu ku nsonga zino ezikwata ku by'essomero bibyo ojja kubisanga wano kaakati wakati ng'amasannyalaze gakyatutawanya mu Uganda nga gavaavaako buli lunaku tuyina ebiyiriro ebya Owen Falls Dam tuyina ebibiro eryeyisimba byonna bikola masannyalaze naye nga tukyavaako amasannyalaze kaakati omuwandiisi w'enkalakkalira oba mu ministry evunaanyizibwa ku by'amasannyalaze Irene Batebe olunaku olwajjo yavuddeyo n'agamba nti nno bagenda kaakati nga omwezi ogwokusatu omwaka guno tegunnaggwako bagenda kuteekako n'ebiyiriro by'ekaluma bigenda kutandika okutuweereza amasannyalaze agaweerezaamu ddala megawatts lukaaga olulambirira agonda amasannyalaze gaba mangi nnyo katusabe amasannyalaze galeme kubeera ga bbeeyi kubanga kati uniti tujugula siringi si lukumi lulambirira ate gavaavaako olwaliro bw'ogafune nkya togafune enno mu mawanga ag'ebweru amasannyalaze okuvaako wadde saawe mu bweti minisita alekulira ab'ebitongole balekulira ne wane waffe Uganda bamanyira okumanya nti World Cup agenda kutandika ne bagajjako abagenda okulaga emipiira basobole okutwalayo akasente abakulu bakeeriire Vision agenda mu maaso n'akuleeta nti President Yoweri Kaguta Museveni bambi yakungubagidde yali omukungu avunanyizibwa ku by'ensimbi wali ku kitebe kya NRM omukulu gali wango wuno bamukuleetedde ojja kumusomako mu Vision afunye nki ya leero olabe engeri ebintu gye bigenda bitambulamu kaakati ebitongole ebirwanyisi by'eddembe ly'obuntu bivuddeyo ne bisaba wabeerewo okunoonyereza okw'amaanyi ku ddwaliro eri abalwadde b'emitwe wali ebutabika kaakati kino kiddiridde nno omunnamawulire omu okugenda ebutabika ndowooza ne yefuula ng'omulwadde mbu yasanga ekiri eyo abakyala bambi abeefuula mbu abagoba eddalu nti oba abalwadde b'emitwe mbu babanyumya akabooza ak'ekintu ekikulu mbu ne mukeerere n'amwenya kaakati emmere gye balya mbi obujjanjabi bubi eddagala eri babakuba bbi n'ekisingidde ddala kwe kuba nti no bambi abantu abalwadde b'emitwe ate mutandika mutya okunyumya nabo akabuuza ak'ekintu ekikulu nga mulinga abanyumya n'abantu abalamu kale nno munnamawulire waffe bw'atyo ge yajjayo kaakati ebibiina ebirwanyisa by'eddembe ly'obuntu ne bigamba nti nno byetaaga binoonyereze ku nsonga eno kaakati bakuleetera badde New Vision nti bannange Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nno baali bamukubye mu mbuga z'amateeka nga bamulanga okudda mu luyimba olutaali lulwe mukajjukira kano mtino simanya another lap simanya mwagala another lap nti yesebo mbawe another lap nti yesebo kakati President Museveni bamuteeka mu mbuga z'amateeka nga bamuvunaana copyright okumenya etteeka erya copyright ne bamutwala mu mbuga z'amateeka kakati bwe bamutwala mu mbuga z'amateeka wabula abalamuzi aba court enkulu bonna bavuddeyo bukolokolo ne bagamba nti president w'eggwanga tawawaabirwa okusinziira ku buwaayiro obumuwa nate immune oba nkiyite ntya obutamuganya kuwawaabirwa kaakati omukulu ono Kaweesa ye yali atutte omusango guno nti president yali abbye oluyimba lwe era ng'ayagala ayiriirwe obuwumbi butaano kaakati bakuleetedde
omusumba w'ekkanisa eya Epiziazo Ministries International Bukolobi ono agambibwa okuba nti nno yawamba ne yekakatika ku mukyala yava Eratvia n'amubbako n'ensimbi ze n'ebintu ebirala asindikiddwa mu kukomera e Luzira agende abonerere ategeere nti yatuswaziza ng'eggwanga yaswaziza abasumba yaswaziza ensi yonna omusajja w'emyaka 28 okukwata omukazi atatali munnansi waffe kale kyatuyisiza bubi kyatuyisiriza ddala era ono tasaana kuyitibwa musumba ono basaana kumuyita linnya ddala naye ekyoabasumba kimuggibweko kubanga abo be beerimbika mu ndiga nga beebise amaliba g'emise nga beebise amaliba g'endiga naye nga munda misege boonoona ekitiibwa ky'ekkanisa tugenze mu lupapula lwa Bukedde kaakati ye Bukedde akulembeza gulega nti ba ekitongole kya Kampala Capital Authority bannange KCCA ewadde nsale nsale ku mitwalo ena ab'okugobwa mu kibuga eraze ebifo gyegenda okutandikira okugoba abantu wabula nyongera okujjukiza nti nno aba Proma Hub Research Center wali Emengo bagenda mu maaso n'okujjanjaba endwadde zonna ezikwata ku kansa bajjanjaba kansa ow'obwongo bajjanjaba kansa ow'omusaayi kansa ow'amagumba kansa ow'ebyenda kansa yenna wa buli ngeri aba Proma Hub Research Center wali Emengo bamujjanjaba tebakoma ku kansa oyo yekka wabula bajjanjaba ne sukaali type zonna type 1 ne type 2 sukaali ne wabanga kumazeeko emyaka 20 aba Proma Hub Research Center wali Emengo bamujjanjaba bulungi nnyo bajjanjaba alusazi ate mujjukire nti alusazi nazo bwe zikuluyitirirako zikuleetera kansa ne bajjanjaba pressure ate mwana wattu bakujjanjabi bakukeberera bwerere endwadde ezo okukakasa nti eddagala bagenda kuwa ttuufu akati batu bakomaawoka bw'oba nga olina ekirwadde ekyensimbu nga wagwako ne mu kyoto bakujjanjaba bulungi nnyo bw'obanga olina ekirwadde ekyokuzimba ensigo wansi abaganda gye bayita enfanama nakyo bakijjanjaba bulungi nnyo kakati njagala nkuwe amasimu g'abakulu bano bajja kujjanjaba bulungi nnyo osooka bakubira simu then n'okola order ey'eddagala ne bali kutabulira okusinziira ku ndwadde yo bw'efaanana oba n'obakyalirako ku ddwaliro lyabwe wali Emengo nga ku ddwaliro eddene bali ku simu noti musanvu noti mwenda nya musanvu musanvu noti noti biri ngiddamu essimu eno bali ku simu noti musanvu noti mwenda nya musanvu musanvu noti noti biri biba Proma Hub Research Center wali Emengo ku simu noti musanvu noti mwenda nya musanvu musanvu noti noti biri kakati Bukedde tugenda naye mu maaso Bukedde agambye nti nno ebyava mu bigezo by'ekibiina eky'omusanvu bigenda kufuluma wiiki ejja ekitongole ky'ebigezo mu ggwanga ekya UNEB kiteekateeka okufulumya ebyava mu bigezo bya Piero wiiki ejja ensonda ezezisigika mu UNEB zaategeeza nti nno buli kimu kiwedde balinze minisita w'ebyenjigiriza okubawa olunaku wiiki ejja kaakati omusama alajanye kubba amukuba buli lwadda awaka mukooye amwagala amutwale Harriet Kiwanuka yakubye omulanga ogwawa wa mu the landlord we najja okulaba ogobadde n'asanga ng'ekiri mu makage kitokotaki si kisaanikire olwo okusinziira ku Harriet ba Alex Sempija yabadde amukuba obutasalako okusinziira bye yategeeza poliisi y'ekatwe ku Sunday Harriet nkuba kyeyo e South Africa gye yagenda ng'avudde mu fumbo bwe obwasooka bwe yakomyewo e Uganda n'agwa ku Sempija eyamuzaala omwana omu ebyaddirira maziga avunana Sempija okumukuba ne bw'aba talina kyamukoze era okunyumiza Bukedde emboozi eno yamusanze ku poliisi mu kitongole ekyamaka n'abaana yabadde akaba ng'agamba nti bba yakomyewo bukya okwolo n'akonkona n'aggulawo n'amukuba nga bw'atera okukola nga talina kyamukoze bamuwadde ebbaluwa eyita Sempija ku poliisi abitebye wamula Harriet ku mmande yategeeza Bukedde nti bba yaganye okugendayo nga yagala babimalire mu kuteeza bibino kakati bakuletedde Harriet engeri gyalombojja nnaye bacha wachali abasajja abakuba abakazi era abo tubayita busajja sajja abakazi bacha abakuba n'abakazi abakuba abasajja mbona mmwe mugiye muli nienze kyendoza nti n'obufumbo mukwano bwe mubanga mutuuse ku sa eri okukubagana n'okulwanagana awo aba tiwachali mukwano nienze kyensuubira nti mukwano gw'oyinza ati otya kumukuba mukwano gwo gw'oyagala sweetheart wo hane wo atanodda mu kumukuba bannange nze simanyi
kubanga omukyala oba omwagala toyinza kumukuba. Kakati bakuletedde omulabirizi kito, kakati agenda okubeera omulabirizi w'omukono, ate embwa ya poliisi e Masaka ekuttaomu ku by'okutta omutuuze babikuletedde wano. Kakati bakuletedde nti okugala ofiisi za passport kyakukosa abantu kakaaga ababadde bazisabye, bannayuganda basoba mu kakaaga abaali basaba passport nno bagenda kukosebwa olw'okugala ofiisi za passport mu Uganda n'ebweru waayo. Brigade ya Jono Johnson n'amanya kamisona avunaanyizibwa ku bya passport yagambye nti nno okuva Uganda lwe yadda mu nkola ya passport ya digito kiba kyetaagisa okuzza obujja omukutu ogukozesebwa buli luvannyuma lw'ebbanga eggere okusobola okuweereza obulungi. Saba bannayuganda abagenda okutaataaganyizibwa batusonyiwe, naye kino tugenda kikola ku lw'obulungi bwabwe. Kijja kumala ennaku bbiri zokka okutandika leero ng'ennaku z'omwezi 19 kikomekerezebwe enkya ng'ennaku z'omwezi 20. Bukedde byonna yabikuleetedde. Akati Supreme Mufti avuddeyo kugoba mu bajje, Supreme Mufti Sheikh Muhammad Galabuzi ayogedde ku biri e Kampala mukadde abamu ku basiraamu be baafunye ekiwandiiko kya kkooti okugoba Mufti wa Uganda Shabani Mubajje, n'agamba nti bonga ekibuli baasazeewo okulengerera mu kamooli ebigenda mu maaso e Kampala mukadde. Galabuzi yategeeza nti nno bannaabwe ab'e Kampala mukadde baagezaako okubanyonnyola nti waliyo ebitagenda bulungi, naye baagaana okukkiriza nga balowooza nti nno bo bali mu kulwana ntalo era kakati bakyerabiddeko. Nyenze ekisinga okusanyusa mu basiraamu bagenda mu makooti ataagalimu abakristaayo. Abakristaayo tebasomanga Kulaani n'amateeka ga Sharia tebagamanyi. Kakati mwe bwe muddukira mu kooti zino ezaffe eza bulijjo zirimu ba Robinson, ba Samson, ba David, ne mulowooza nti bwe banaabasalirawo ku nsonga z'Obuyisiraamu. Nze ndowooza nti nno mumba mwetebye mweko omupiira mu katimba. Ensonga z'Obuyisiraamu ziggwere mu Buyisiraamu, n'ensonga z'amaddiini amala ziggwere mu makanisa gammwe. Naye buli we mugenda mu makooti abayisiraamu mwongera kuswala ne muswaluka n'okulengeza abakulembeze bammwe. Kakati omuntu obuntu omusiraamu bw'avaayo n'atandika okulengeza Mufti akulembera Obuyisiraamu mu ggwanga lyonna, kati musuubira nti n'abantu abalala banaawo omukulembeze wammwe ekitiibwa? Nze tosobola kunsanga nga nnengeza ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Kazimba. Toyinza kunsanga nga nnengeza omusumba wange wano Solomon. Kakati abantu mweke nyini mwe muyina okuwa ekitiibwa abakulembeze bammwe. Abayisiraamu mwe muwe budde Obuyisiraamu bwammwe nga muyengeza abakulembeze bammwe. Eggwanga terijja bbawa kitiibwa n'abantu abenzikiriza endala tebajja bbawa bitiibwa nga mweyisa bwe mutyo. Abantu ebintu byammwe mubiwale ng'abasiraamu. Kakati Besigye si mumativu n'omusango. Dr. Kizza Besigye alaze obutali bumativu n'engeri looya wa Buganda Road gy'akutemu omusango gwe bwe bamufunanira okusendasenda abantu bekalakaasa olw'ebbeeyi y'emmere eri waggulu. Besigye yazzeeyo ku kkooti ng'asuubira nti oludda olwabi lugenda kwongera okuleeta abajulizi, wabula ne bamutegeeza nti looya wa gavumenti agulimu Ivan Kyazze yabadde muluumula. Besigye avunaanibwa wamu ne Sam Lubega Mukaaku bwe bavunaanibwa omusango ogw'okkunga abantu okwetaba mu kwekalakaasa. Bino byonna bukedde abikuleetedde, ojja kubisomako. Bakuleetedde Action Aid etendese abakyala okukola emirimu egibayimirizaawo, babikuleetedde wano. Bakuleetedde omukululo gali wangu gwalese mu bukedde afulumye nkiyaliro, ne bakuleetera mu kalondoozi nti omwala gw'okubatabata gulema gutya abakulembeze abajja n'abagenda okugukola. Bino bakuleetedde ab'embuto bye bakola okuziyiza obulemu mu batannazaalibwa, bino babikuleetedde wano, ojja kubisomako mu bukedde afulumye nkiyaliro. Ate ab'amasomero bajjumbiddwa okugula ebitabo ebikubibwa Vision. Bakuleetedde wano muganda wange Mathias Kibuuko wakidde walime wali ennamuŋŋoona, nkutumiddeko nnyo. Bakuleese wano mu bukedde afulumye nkiyaliro. Ate bakuleetedde abatunda pikipiki enkadde balabuddwa kwezo ezibbibwa. Babikuleetedde wano, ojja kubisomako birabe mu bukedde afulumye nkya ya leero. Akati obudde butuweddeko, bukedde gwatya? Bukedde katumalize ne bantu bammwe nti ensi eno mbu ow'amaaso amanene yandibadde alaba ewala. Naye naffe ababuusa obutono tulaba wala. Kakati kitegeeza nti amaaso amanene gabamenyera bwereere mu abagalina, naye n'ab'obuuso obutono tulaba. Kakati bakuleetedde entanda ya leero mbu addiŋŋana akatiko yakajja, so nga ate ne bakuleetera bannange zizinga waffe moto y'amaka. Moto y'amaka egamba nti nno weegenderezenga abantu kubanga abafere tebalabula, y'omufere akuba bukubi. So nga zizinga afulumye nkiyaliro agamba nti nno mbadde ŋŋenda kugulira akatambaala, naye
nenera bila size ye nyindo yo mukaba katonda eye nyindo ebachi fananetia eyo lebate yenkane ekigaga eh agamenti mbadde ngenda kugulira akatambala na ine nira bila size ye nyindo yo kakati ye nyindo eba emenya amateeka kale nemfumire mpapula za maulu nakolwalo bitu bitambudde tugenda kusoka tuumulemu ate tukomewo no mulamu wagwa fugonda ko olwalero tumuva Case TV nchali kwezi Robinson okuba tulonto kisa dala ate kusawa biri ezenkinali tugenda kubera ne mwami Gideon Tugume okuva mu kibine kya nop ngate twogera ku nsonga z'ebyobufuzi temuvwao.